Abooluganda mmanya n'eddoboozi nga bulijjo William Nyende mutabani wa Nyende muzzukulu wa Yekonia Zirabamuzaale omusajja eyali ku kakiiko ke baali nga bayita Legislative Council akaasooka okubeera Parliament ya Uganda Zero nga Parliament number one tena bakubeerawo waaliwo Legislative Council. Abasajja abo baatongozebwa okubeera kakiiko ako 1995 era kwaliko Prime Minister wa Buganda Kawalya Kaggwa nekubeerako ne Petero Nyangabyaki ze yali Prime Minister wa Bunyoro. Abantu bangi bazze bansaba okubaako kye njogera ku Oweekitiibwa Katikkiro Peter Mayiga abamu bamuyitira CPM. Olwaleero kanjogere ku mukulu Mayiga. Zibasanze abatunuulira mukulu Charles Peter Mayiga ne batandika okulooza nti bamutegeera naye nga basinziira ku social media gwe bafuna. Bw'oba oyagala okutegeera Buganda ne wa gy'evudde nani kuwadde amagezi otandike mu 1900 ojjengo ogoberera ensonga za Buganda na kiki Buganda kyebadde ekola osobole okutegeera Charles Peter Mayiga olw'olunaku lwaleero. Simanyi omuntu mulala yenna alina buyigirize na busobozi obusobola okuhandolinga ekintu ekizibu ennyo ffenna kye tuhandolinga olunaku lwaleero mu Uganda nga mukulu Charles Peter Mayiga. Ekyo kankiddemu. Simanyiiyo muntu mulala yenna ng'akyali mulamu. Abafu ninayo omu nga babiri. Simanyiiyo muntu alina busobozi n'obuyigirize okuhandlinga embeera Uganda zeeyitamu oba okuhandlinga obwakabaka bwa Buganda kye buyitamu wakati mu Uganda ya leero nga mukulu Charles Peter Mayiga. Ya waliwo abajja okumbuuza naye nga wafulumiza vidiyo n'ogamba nti tewamutegedde ku bya Bishop Banja ensonga nazinyonyodde bulungi lwaki saamutegedde. Banze nabadde nsubira ajja kuyita Bishop Banja ne Bishop omulala nga Bishop Sekkadde so si abo Bishop baatwala naye kisoboka okuba nti Bishop Banja yamugambye agendeyo yekka kubanga enkola ya Bishop Banja yo tubadde tugiraba ya bwannakyemalira. Mukulu Charles Peter Mayiga tumulaba ng'atuuza enkiiko ze era alina abantu abamuwuliriramu. Nzaawo bwebaffe wenkubuuliza mbuuliraayo ng'oggyeko Paalamenti ya Uganda gye tutakyategeera bulungi mbuuliraayo abantu abalala bonna abasobola okutuula in an organized manner nga mukulu Charles Peter Mayiga baatuuza emmengo. There is no perfect person. Ayinza okubanga emirundi egimu ayogera si bulungi oba byayogera si byebyo byoyagala okuwulira naye waliwo ebintu ebirala bw'obanga obadde osoma history wa Uganda ng'omubadde omugoberera ojja kulaba ebirungi binyo byakola ebisobodde okututuusa wano wetutuusa olunaku lwaleero nti era senga tabadde ye osanga ne wano wetuli twandibadde tetuliiwo. Kale no Zibasanze abo abalowooza nti bamutegeera naye nga basinziira ku byawulira mu social media tebakwatangako yadde ekitabo wadde ekimu bwe kiti okusoma history wa Uganda bamutegeeri. Bangi nnyo bamulumbye mubamanyi era bwe bakola ne videos zaabwe zibeera za 1 hour nze naye zange tezisuka dakiika 5 gw'olooza okutegeka ebintu noyogera ebintu biyigi oli byayogerera essaawa emu noyogera mu dakiika 5 oba tumaze okusooka kukola research kegamba era kyekyo kyendabe mukulu Mayiga ayogera ebigambo ebyo bitondo naye ate nga bizitowa nakukubira ekifaananyi nga kya
1,000 words. Katingenda kugattako ibibi yayogedde mu lukiiko amalagambe nti zibasanze bannakigwanyizi era abagenda okwesa Kabaka ng'akapiira. Nzikiriziganya naye zibasanze. Akawungezi k'eggulo nayogeddeko ne Beene ku simu. Era Beene musanyufu nnyo okulaba ng'emirimu gy'Obwakabaka gitambula. Era yantumye okubategeeza nti musanyufu olw'obumalirivu obutusobosezza okulaba ng'enteekateeka z'Obwakabaka zigenda mu maaso. Akawungezi k'eggulo ku ssaawa 12. Ssaabasajja Kabaka era musanyufu olw'okuba nti abantu ba Buganda tebakkiriza kutwalirizibwa bannakigwanyizi. Bannakigwanyizi abaagala okukozesa obukosefu bwa Beene ng'akaggi bwe baagala okuyita okutuuka ku biruubirirwa byabwe. Tulina bannakigwanyizi balowooza nti embeera ya Kabaka k'ekaggi mwe banaayita babeeko bye baggusa. Bwe balaba Ssaabasajja ng'ali kuno nga bagamba Katikkiro Kabaka mutwala jjanjabwe. Ssaabasajja bw'agenda okujjanjabwa nga bagamba Katikkiro Kabaka omukwese muleete. Ndowooza obwannakigwanyizi mubufuna. Buli budde babeerako kye bayiiya. Waliwo ne lwe baabika omutanda ng'agenze wano Kenya. Ate enkeera ne babulawa ne Pulezidenti Uhuru. Tebalina na nsonyi. Wandibadde ogamba nti kwolwo bandyetonze bane basirikira ddala. Bwe bavaawo nti ali mu buwambe. Ate bw'atabeera mu buwambe nti awaali bamukuumiddewo tayeyagalidde. Kabaka babadde bamuyita bano abaana ab'oku nguudo. Omanyi omwana ow'oku nguudo akamotoka kajja akasite kanso ne kabayuula te. Ne babatwala oba babatwala kampiringisaani amanyi. Naye olaba n'omuntu wa bulijjo ono jjuuzi wano omuntu bamukwatidde ku kisaawe omuntu atamanyiddwa na kumanyibwa. Kabaka bamuyita mwana wa ku nguudo. Abakola bino balowooza nti Abaganda bajja kwekyawa olubeegugunge bo batuuke ne ku bye baagala. Zimusanze akozesa Kabaka ng'akapiira. Zimusanze akozesa Kabaka ng'akapiira. Abantu bano mubamanyi. Kambabuulire nga mukulu wammwe mubeegendereze si balungi.